Ebyo Mukama anaabikuleetangako okutuusa lw'olizikirizibwa. Era mulisigalawo omuwendo gwammwe nga mutono, newakubadde nga mwalinga emmunyeenye ez'omu ggulu olw'obungi, kubanga tewawulira ddoboozi lya Mukama Katonda wo. Awo olunaatuukanga, Mukama nga bwe yabasanyukirako okubakola obulungi n'okubaaza, bw'atyo Mukama anaabasanyukirangako okubazikiriza n'okubafaafaaganya, era munaggyibwangako okuva ku nsi gy'oyingira okugirya. Era Mukama anaakusaasaanyanga mu mawanga gonna, okuva ku nkomerero y'ensi okutuusa ku nkomerero y'ensi, era onooweererezanga eyo bakatonda abalala b'otomanyanga ggwe newakubadde bajjajjaabo, emiti n'amayinja. Era mu mawanga ago toliraba kwesiima kwonna, so n'ekigere kyo tekiibengako we kirinnya okuwummula. Naye Mukama anaakuwanga omutima ogukankana, n'amaaso agaziba, n'emmeeme ekoozimba, n'obulamu bwo bunaabuusibwabuusibwanga mu maaso go, era onootyanga emisana n'ekiro, so toobengako kw'otegeerera obulamu bwo bwe bunaaba. Enkya onooyogeranga nti, Singa buwungedde! Era akawungeezi onooyogeranga nti, Singa bukedde! Olw'okutya kw'omutima gwo kw'onootyanga, n'olw'okulaba kw'amaaso go kw'onoolabanga. Ekyo kyekyo pasita bagambeko. Uganda TV for you.